Weewaawo atenderezebwe nnyo agulumizibwe oyo Ddunda wanga Nnamugereka Kiwamirembe amawanga gonna gamusinze nga muwangire bwago. Akati obubaka buno wafunye ogambye wafunye obubaka wafunye obubaka nga olinako wooli naye ndowooza walabye ng'olinganga oba walina akayute oba nga yewadde nga alina akayute mu nkwawa naye mu kuginga akayute ago walabye nga ate muvaamu kennyanja kyokka ate waliwo walabidde ng'olabanga alina olubuto era n'ozaala omwana naye omwana gwe wazadde yakwewuunyisizza nti omwana oyo yabadde buli kimu akikola mu bwangu wakamuzaala naye nga akola emirimu omwana ng'alinga omuweesi kwegamba kuba yabadde akutte ekide nga kino ekiyita abaana eky'oku ssomero kyanyenye ekiringa ekikopo ekyo nga kyalina wabula nga talinga ng'omuweesi kuba gawaddewo ng'engeri y'emmeeza naye ngera kuba ya bbumba oba ya byuma n'ebirala byaddewo ebiralala kyokka olina we mpuliridde oyogera yakutte ekidde ekyo nakiteeka ku sowaani kasowaani ndowooza kyokka waliwo we mpuliridde ate bw'omaze okuvaawo ng'ovudde ku mwana oyo waliwo we mpulidde ng'oyogera nti wadde mukozi munno mukozi munno gw'okola naye mu Filipini naye yabadde alina waali ega n'akubuuza nti kkapa eno nga tokyagiwa kyakulya olina kkapa gye mwasangawo awo era wadde ogiwa naye bagaana ogiwa baagala efe naye wali ng'ogiwa naye ogiwa ne bagigobawo ndowooza naye ogambye nti n'akugamba kkapa eno oyagala efe kkapa eno nga tokyagiwa kyakulya nonga nti mwaŋŋamba nyirekere awo giwa efe n'avaawo wazze wabbali ku ssimu abadde ayogera n'omuntu nga ogambye abadde nga akugeya kwabadde ayogera n'omuntu naye nga naye nga mugamba nti ntaba tetukolagana naye bulungi naye mbadde yakulaba kyobola mweyogerezaako obaka takyagiwa naye tetulina nkolagana naye obubaka bwo nja kugyamu amakulu ago agasinga obukulu era nkugiremu ebintu bino obitegere bulungi ebiseera ebisinga obungi omanya ddi nti lubaale ono akubanjizza tasoose ggwe azze abanja emirembe era si ggwe asoose wabula naawe kennyini yajjawo akulaba nga toli mwetegefu kukola era tonnatuuka kiseera kikola kwegamba ye lubaale yatuuka dda okukola naye gwe tonnaba kutuuka kuba waliwo mpulidde olira akawunga akaakalu naye ng'oli ebina birowoozo bingi nempuliddemu nakyo ekyo ng'okyogera kuno kiera mu bubaka obwo ekitundutundu ky'enkwawa kitegeeza ki ekitundu ky'enkwawa mulimu ebikusike ebiri mu kitundu ky'enkwawa kubanga omulimu gw'okola oba jjajjaawo ekitundu kyakubanja kuba kitundu kya lubimbi kwe kulima olubimbi lwa jjajjaawo lwataggusa oba lwe yakola naye nga lwazika yalulimako naye kati lwazika wabula ggwe olina osambula ekisambu ekyo kyekitundu ekiri mu kitundu ky'enkwawa ekikusike ekimu ku byo naye kya buziba era ebiseera ebisinga ebintu ebimu tetubyogera naye nga kuliko ebitundu bingi ebiri ku muntu ebyatula ekitundu ekyo kakati ekitundu ky'okuba nti nno bw'onyize enkwawa nga ngeri y'akayute muvuddemu ate kennyanja ekitundu kino ekyokunyega akayute ogambye wabaddewo mukwano gwo ng'afukamidde awo ndowooza wonyigidde akayute ako ne muvamu kyennyanja akennyanja ne kagwa eri ekyennyanja kitundu kya bulongo kyekisooka era bw'okiraba ekintu ky'okirabiddemu kitundu kya bulongo obulongo bukweyoleka omuntu ono bw'ati lubaale abanjira ku bulongo nga bw'ozuula nti nga bwe tukimanyi nti lubaale ensangi gino ayanjira ku bulongo kizibu nnyo okuloota ekitundu ky'obulongo nga lubaale takubanja butonzi era aba kuba kitundu kya butonzi bw'oloota obubaka nga bugaaga lubaale alimu obulongo lubaale oyo aba atudde ku kitundu kya butonzi kakati bw'okanyize ne kavaamu wadde afukamidde awo oyo mukwano gwo gw'okola naye ekitundutundu kya mukwano gwo oba neyibawo oba ani omuntu yenna mulirwano awo akuliraana akuli ku lusegere kiba kitundutundu kya muzimu omuzimu gwa jjajjaawo wabula lwaki ekitundu ky'olaba olaba kya mukwano gw'oyo Omufiripini lwaki gw'olaba oli bunaayira oli bulaaya toli wano mu Uganda tuli ku ggwanga ekitundutundu ky'olimu amatwale ga Kiwanuka yatwala amatwale ag'obwengula era n'e bunaayira oba e bulaaya amatwale ge yagalamula jjajjaawo akkidde mu kitundutundu ekya Kiwanuka lwaki mu Filipini tonnaba kukola lubaale akubanja Kiwanuka abanja ewammwe singa obadde okoze yandize mu kitundu kya muzungu ateredde naye omuzungu balaba mu Filipini mu Asia mu China abo nabo balaba ekitundu ekyo aba akyabanja mu kitundu kyabwe naye nga kitundu kya Kiwanuka kitundu kya mukwano gwe oyo ogambye nti awo olabire ng'olina olubuto naye n'ozaala omwana omwana gw'ozadde Naye abadde akutte, omwana abadde akola mangu, akutte ekide nga kide kiyita abaana ku ssomero. Ekitundu ky'okuzaala kitundu kya kusumulukuka, kubanga olubuto kitundu kya busibe. Naye bw'ozaala kitegeeza kusumulukuka, nti osumulukuse. Era omwana ono kye ki? Omwana ono ye lubaale. Omwana ono ye lubaale we wammwe, ye lubaale wo yakubanja. Kye kitundu ky'omwana ono gw'olabye nti omwana ozadde omwana, omwana oyo lubaale wo. Naye lubaale wo, lubaale wa kubanja yabanja dda, si wa lwaleero. Akozesa ekitundu ekikukowoola, lubaale wa kuyigga. Akukowoola, akuyigga, akunoonya. Ekitundu ky'ekidde ekyo eky'oku ssomero, njagala twawule ebide bino bya mirundi ebiri. Waliwo ekide kino eky'abayizzi, ekyo kitundu kya ddungu. Kyokka waliwo ekide kino eky'oku masomero ekikuŋŋaanya oba ekikowoola abayizi okukuŋŋaana okubatuma, kubanga bwe kivuga kiba n'akabonero akalaga kagenda kusoma mu kiraasi, otegedde, ke kabonero akasooka. Jjajja wo akukowoola, jjajja wo akulaga, lubaale wo akulaga. Ekitundutundu eky'okusoma kyatuuka dda era kyakukkalirako dda. Lubaale wo akubanja kitundutundu kya kusoma, kye kitundu ekyo eky'ekide ekyo eky'okusomero ky'olabye ky'abadde alina. Era omulabye nga alinganga omuweesi, ebyuma by'abadde akutte, olaba emmeeza, naye ng'olaba bikadde nnyo, naye ng'olaba biringa ng'ebbumba. Kitegeeza ki ebbumba? Okuba nti emmeeza efaanana ng'ebbumba, emmeeza byonna olaba bintu bya byuma byonna. Lubaale wo oba lubaale waffe oba lubaale wammwe, lubaale abeeramu ebitundu bingi eby'enjawulo. Abeeramu ekitundu eky'okuteeserezo, mizimu nga giteesa. Abamu ekitundu eky'amayembe, kye kitundu eky'ebyuma ekyolaba ng'ebyuma. Kyokka ekitundutundu ky'okuteesereza kyaggwaawo. Emmeeza gy'olaba mmeeza nkadde, kyaggwaawo, jjajjawo tebakyatuula kukuteesereza. Wabula kati bakubanja bubanja kuyiga buyizi. Kye kitundu ekyo eky'emmeeza ky'olabyemu. Atutte ekidde n'akiteeka ku ki? Ku kasoosi oba ku ssowaani, oba kasoosi k'empudde, oba kasoosi oba kasowaani, kikiri kyonna. Ekitundu kya mwaliiro. Ekyo kitegeeza kitundu lubaale atudde ku myaliiro. Kye kitundu ky'agezaako okulaga, lubaale wa mwaliiro, atudde ku mwaliiro. Tegese bulungi nnyo. Ebyo bonna bonna bubonero lubaale akulaga, kuba ogambye nti omwana ono olabye ng'ayambadde ebigoye naye ng'alinga ng'omukadde. Byeyisa byonna bya kikadde. Ye lubaale we yabanjizza emirembe n'emirembe. Ekikulu kiri nti ensonga ze zalaba zikaddiye. Ensonga ze zaakeerewa ddala, ziva mu kukeerewa naye zikaddiye bukaddiyi, zaakubanjizaako. Kye kitundu ky'olabiddemu ekyo. Era jjajjaawo tasiima bw'oba wali okoze oba tonnaba kukola, alaba nga tonnaba kukola, talaba by'okoze, by'okola alaba bya buwunga. Bw'olabanga ekitundu ky'okulya akawunga, tofaayo oba ka kalo, oba ka muwemba, oba ka kasooli, ekikulu kawunga. Ebintu by'okola byonna bya kawunga, okola kawunga keereere. Ebintu by'okola byonna bya kawunga keereere, tonnaba kukola nsonga, ensonga zajjaawo. Byawakola talaba by'okola. Oyinza okuba olina by'osoma, by'oli mu kuyiga, oyinza okuba oli mwetegefu, naye jjajjaawo y'alaba nga tonnaba. Tonnaba. Ngenda nnyo bagamba ebiseera ebisinga nti buli lw'osoma okuyiga ensonga za lubaale, kirungi nnyo ozisoma nga bw'okola. Oleka ozisoma zigende mpola mpola okutuusa ekiseera bwe kirituuka nti kya kukola nsonga zajjaawo, oyingire munda mu byama byayo ebya ddala ddala eby'omunda. Tambula n'okumanya, naye kirungi nnyo okukola okusoma ng'ate bw'okola kijja kukwanguyira n'okutambuza ensonga zino. Naye jjaawo buli lw'osoma n'obufuna okumanya, n'alaba nga talaawo njawulo ebeerawo, ebyebunaayira ye tabimanyi. Kitegedde bulungi nnyo. Bw'ovudde awo ku kitundu ekyo eky'omwana, eky'omwana ndowooza owulidde oba akalowo kalabidde awo. Wabaddewo mukwano gwo wagambidde era Omufiripini n'akugamba nti pusi eno nga tokyagiwa kyakulya, tokyagiwa ku mmere, n'omugamba mwaŋŋamba lekerawo giwa emmere efe, kitegeeza ki? Pusi eno etudde mu kitundu ky'omulongo Mayanja, ye kkapa eyo obuyinza bw'etuddemu. Omuwala ono ajja mu kitundu kye jjajjaawo, jjajjaawo n'agamba aliko obuyinza, aliko ennyingo ya Kiwanuka gy'atambuliramu. Lubaale we alimu obuyinza bwa Kiwanuka era yakkira mu buyinza bwa Kiwanuka. Kitundu ekyo kyalagiramu. Olaba omuwala ono azze emirundi ebiri akomyewo, nawali yabaddewo era nawano akomyewo n'akweyoleka. Bw'avudde awo n'akwata essimu n'akugeya n'agamba talina nkolagana naawe. Abange, enkolagana empuliziganya yo ne jjajjaawo, enkolagana yo naye teriiwo. Wabula akukongola bukongoozi. Kitundu kyazzeeyo n'akugeya eri ku ssimu, essimu mpuliziganya, empuliziganya eyo mpuliziganya ya Kiwanuka. Kikakasa nti jjajjaawo alina obuyinza bw'ani? Bwa Kiwanuka. Omutwale gw'olimu matwale ga Mutya Kiwanuka, ge matwale g'alimu. Pusi eno kitundutundu kya Mulongo Mayanja, obwo buba buyinza bwa Mulongo Mayanja. Okuba nti okyagiwa kyakulya, olowooza bagamba eyo nti ogiwa kyakulya, olowooza ki bagamba? Waliwo ebitundutundu bye tulina okutambula nga tumanya, naddala obubaka nga bujja butambula, bisobola okukulaga ebintu eby'obuliwo. Waliwo akabonero kaboneka nga kaliwo era akalabika ennyo k'otera okulaba, naye kaba kabonero akutuusa ku kiri ku kyama ekiri mabega w'akabonero ako. Ekyama ekiri mabega w'akabonero ako olubale wammwe mulimu obulongo. Kye kiri kye walabye wali ky'onyize mu nkwawa, kitundu kya bulongo. Kyokka ne pusi eno kitundu kya Mulongo Mayanja. Okuba tokyamuwa kyakulya kye ki? Tokyawa pusi eyo kyakulya kye ki? N'ogamba nti oyagala efe. Buli lw'oyatula ng'ennyukuta ya fa mu bubaka wonna w'ogyatulidde wonna, ensonga ezo ziba nsonga za Kabaka. Buli lw'owulira nga ng'okyatudde nti fa, ziba nsonga za Kabaka. Lubaale wo atuddeko, atuddemu obuyinza bwa Kabaka. Era Kabaka akubanja mu nnyukuta eya Walumbe, mu nnyukuta eya fa, Kabaka akubanja. Buli lw'owulira ng'ennyukuta eyo ng'ogyatudde mu bubaka wonna, ennyingo yonna gy'oyatuliddeko yonna nti yonna nti fa, eba etegeeza kitundu kya Kabaka. Tegese bulungi nnyo. Obubaka buno bwogera era butegeerekeka, naye beeranga nnyo ng'osaba jjajjaawo, omusaba akaseera, omusaba okukuba okumanya n'okutegeera, omusaba okugumiikiriza akaseera era era okugabirira, akuwa obukuumi, akuwa obugabirizi akaseera k'onaaba osabye, naye nga tosaba nti mwezi oba mwaka oba myaka, saba kaseera ye ajja kukagera nga bw'akuwuliriza mpola mpola. Oli musaba nti njagala omwezi, agenda kukubanjira mu wiikisi bbiri. Oli musaba omwaka, myezi 8 agenda kukubanjirawo. Nolwekyo omusabanga kaseera, tosabanga kwerimitinga kiseera nti kino kimala. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala.